nkwagadde nnyo mukwano gwange gwo mulungi akyatambudde nange olunaku olwaleero. Akaseera bwe katyo nno mukwano gwange akawaaka bwe kakyatambudde nga tugezaako okubanga tukutuusaako ensonga ennywevu z'olina okuba nti ogoberera era nga mbudde buno njala tukkiriziganye tubeere nga twolekera kati eddwaniro okutunuulira embeera nga bw'egenda mu maaso n'okubanga mukwano gwange nno efaanana. Tugenda genda ku munda mu ggwanga mukwano gwange eri Ukraine okwetegereza n'okwekebejja ensonga ssemasonga zonna nga bwe zikyafaananye. Abasajja njagala nkutegeeze mukwano gwange gwe atugoberera ab'eggwanga erimanyiddwa nga erya Ukraine batunnyonnyodde engeri gye basobodde okuba nga bakubamu ennyonyi y'abasajja ab'eggwanga lya Russia era batugamba nti olunaku olwaleero kyenkana Russia erumazeeko ng'egezaako okuba nga eyigga ebisigalira by'ennyonyi yaayo ekika kya SU-24M eyo n'ebeera bbomba. Ukraine yeewaanye n'egamba twagipasudde twagibaludde okuva mu bbanga n'ekirira zonna. Batugambye abasajja bakulu eyo twagibaludde okuva mu bbanga n'etuuka okubanga ekirira zonna okusobola okulaba nga lwakiri naffe tugyetaasaako anti abasajja babadde batuleeseeko akanyaga akaamaanyi ddala. Awo nno we tukyatuuse mukwano gwange olunaku lwaleero. Naye nga nkweyanziza nnyo olw'okuba nti okyali mugoberezi mulungi wa lutimbe mukwano gwange olwa KSO ky'okola ekyo kya buvunaanyizibwa ddala ddala. Ky'okola nkiddamu mukwano gwange kya buvunaanyizibwa ky'okoze ne weewaayo n'ogamba tino kw'otugoberere munnange olunaku olwaleero. Naye nga mugamba mutya mikwano gyange mmwe abalungi abakyatambudde n'olutimbe alubeera lwa KSO ebbanga lyonna. Nathani Lugobe gy'oli ebwayise mukama wange mukama Katonda abeerenga bw'ati akumbeerera. Agamba atya musajja wange pepapepa saako ne katongole vale. Naawe nkweyanziza nnyo mukwano gwange nti olunaku olulungi lwe nja okuba nti nkwagaliza nnyo. Agamba atya mukwano gwange abo bamuyita Kimera Mahmud Yusuf mu ggwanga lya Misiri yate Maliki Sharifa gwe mukwano gwange oli otya. Naawe nkwebaza nnyo emirimu gyonna gy'oyongedde okubanga bw'otyo okyakoze ssaako n'okubanga okyatambudde nange olwaleero. Mikwano gyaffe abali wabweru w'eggwanga lya Uganda nammwe mbataddemu nnyo ekitiibwa mikwano gyange nti mwebalire ddala. Kale katukkiriziganye mu kaseera kano mukwano gwange tubeere nga tulumba mpola mpola tuddeyo okutunuulira ensonga ssemasonga zonna nga bwe zikyafaanana. Munnange ge tufuna okuva ku waliri munda mu ggwanga erya Ukraine abasajja bakulu batunnyonnyodde ab'eggwanga eryo nga ye basobodde okubanga mu kaseera kano batandika nti bwe basobodde okubanga bakuba ennyonyi y'omusajja ow'eggwanga erya Russia ne bagikakanya wansi. Era batugambye waliwo ekibinja ky'abasajja balinganga 26 abali ku ki Andres Chu kwegamba nga bagezaako okusakinga for the crew eya endege SU-24M fighter jet neyatuuse okubanga mukwano gwange bw'etyo n'ekubwa. Abasajja batugamba okusira ku mawulire ge twayongedde okubanga mukwano gwange tufuna bagamba nti anti-aircraft gunners of Ukraine's air force nga bali mu kitundu ekya Black Sea be basobodde okubanga bakola omulimu guno. Tugambye bwe tuti Ukraine ng'eggwanga balina mukwano gwange eggye lyabwe erikola omulimu guno ogw'okutunuulira ebbanga. Bwe batunuulira obwengula obwo mukama Katonda n'abasaasira ne balengera kye balengeddeyo nga bayinza okukifunako obusobozi bw'okubanga bakiwanula mu bbanga munnange babeera bayina okubanga bakikolako omulimu. Kati lye eggye eryo nga batugamba teriri wala ne Black Sea. Black Sea lyanje eriya oli Black Sea. Batugambye nti obasobodde okubanga bwe bati abasajja bano ab'eggwanga lya Ukraine balengedde ennyonyi eno nga ekyali mu bwengula bwa Black Sea anti-aircraft gunners of Ukraine's air force ne batuuka okubanga bagikozeemu omulimu ogwo. Amawulire ge tufuna galaga Kano Yuri Ehinati ono nno nga ye mwogezi wa Air Force ey'eggwanga lya Ukraine yalutuviiridde ku ntono n'atuuka okubanga atunnyonnyola ekyo ekiriwo n'agamba ebyaddala omulimu guno tusobodde okubanga tugukola na mutima era nga tulina essuubi ddene nnyo nti obaolyawo n'endege endala omusajja omulasa zaanaagezaako okuleeta abaana baffe obudde buno kali bali standby okulaba nga nazo bazikakkanya wansi. Mu kaseera kano kwe twogereramu Russia ni AN-26 search and rescue aircraft is trying to find the Russian pilots. Tujikuye kituufu nti abagibaddemu bo bayinza okubanga kale bawonyeewo naye kati omuyiggo ku bogwego ogukolebwa ennyonyi eno eya AN-26 abasajja gye balimu nga bagezaako okwagala okubanga bayigga balabe pilot oba n'abalala abagibaddemu bayinza kubanga bagudde luddawa. Abasajja ababaddemu SU-24M bomba batugambye mukwano gwange bandibanga bagudde mu lyanjeero erya Black Sea
Okitegedde bweba tuyo batebereza nti kisobokera ddala okuba nti ennyanja eyo eya bulakase bwetyo nno nga yeebamize mukwano gwa nkakati gwe muyiggo abasajja bakulu gwe batandiseeko olwaleero era ekiwandiiko kye bafulumizza bannaffe ab'eggwanga lya Ukraine batugambye on the evening of 5th December ng'ennaku z'omwezi 5 omwezi ogwa December eggye lyaffe ery'omu bbanga nga lyeyambisa emmundu eziwanula ennyonyi shot down a Russian SU-24M bomber eyo nno bagikubidde mu kitundu mukwano gwange ekimanyiddwa nga ziminye azimenyo ogimanyi kale giyite Seneke Island waliwo akazinga kwebaita ka Seneke Island naye nga be wabwe Seneke omusoto gwebaita zimenyi kati kwekaita ka Seneke Island mu Lungereza nti yabadde egezaako okulunchinga emizinga andi bombo ataka mu bitundu by'omumaserengeta g'omwalo gwa Odessa wakati mu kwagala okubanga bakuba omwalo gwa Odessa abasajja bana b'eggwanga lya Russia nga basindise ennyonyi ezo ono omwana naye kiyakoze n'alyokageza ko kubanga bwati azirabukirira naagamba nti zembadde musindiso kubanga zituogoloza zemusindiso gezaako kubanga zitungangaza naffe tugenda kubanga tuziraga fire leka tuzirage kibayito omuliro kati omuliro gotwogerako mukwano gwange gwatugoberera gwego tugambye nti omuliro getwogerako gwo mukwano gwange alina ngulu nako olwaleero gwego abasajja bakulu gwe bagenze maaso n'okubanga lwakire aboleseza eri endege y'omusajja amanyiddwa nga omulasa bwe bityo nno mukwano gwange sofa bikyatambudde okuvaako wali mukwano gwange mu ggwanga erimanyiddwa nga erya Ukraine abasajja ab'eggye lya Ukraine kino kibawaddemuko kumanyira ne batandika okubanga bakyogerera nnyo ne bagamba wallahi tukikoze era Lieutenant General Mykola Olusechoko ye kamanda w'eggye ly'omubbanga ery'eggwanga erya Ukraine ono agambye nti we haven't had any downed Russian SU aircraft for ages tubadde tumaze ebbanga ddene ng'ennyonyi yaba Russia sebo nga tekubwa eyo gy'owulira ebadde tekubwa naye mungu alhamdulillah tuwadde n'agamba nti kirabikira ddala nti olunaku olwaleero tuyina omukisa munene nnyo nti kati abasajja tugenda kuddamu okubanga tubaŋŋaŋaza I am delighted to inform you of the destruction of Russian SU-24M bomber near Zimini Island. Ndi musanyufu nnyo okubanga mbatuusaako amawulire ago agaba kakasa nga bwe tusobodde okubanga tukuba ennyonyi y'abasajja ba Russia SU-24M bomber eyo tugikubidde mu kitundu ekirinaanye zimenye era n'agamba nti ennyonyi eyo wetuukidde okubanga ekubwa ebadde nga waliwo SU-30SM fighter mu bwengula ddala ng'egezaako okubanga egikavalinga kayi tugibazizza nga naye egezaako okweteekateeka esindika emizinga tukubira omwalo gwa Odessa eri maserengeta ne tugamba nti wacha wewe gwe abana ne batuuka okubanga bagirabiriza ne batuuka okubanga bagisobyako mu nsobyako mukwano gwange y'obuvunaanyizibwa bwe bitonde bibadde mukwano gwange gwa mulungi akyagoberedde olutimbe olwa KSO bubanga ewaddeyo n'otambula nange mukwano gwange ate kye kigaana nze okuba nti nkwebaza nina okuba nti nkwebaza nti weebalire nnyo weebalire ddala era tojjanga okwo.